Evo erewa Justice and Constitutional Affairs Shadow Minister kunsonga zezimu obutebenkevu tutunule politics and security kubye mutunuddemu omutawana gubuddewa ne yansiza nnyo omanyi kankakutereko na kano abakulu mu government batandikirawo ne bagamba nti naso kuulire Masaka basoka ne bakiyisa kungulu nti ab'ebibanja ekyo ne kivaawo ne kigamba nti birimu ebyobufuzi okuva eno waggulu nakalaba baminisita ba at least basatu abaminisita babiri ne president jeno kaindo tafire yafaanaganya ofiisi ne muganda wange Abudala internal affairs yagamba abo opposition era yakoze statement nti Masaka luli bwe twali aba NRM fetu waji wangula tewaliyo mivuyo naye kati aba NUP be bakulembera Masaka n'okutta abantu kuze. That was one. Information minister Dr. Bariomus yali ku TV n'agamba nti baagala kukyayisa NRM n'olwekyo beba opposition. President bwe yabadde ayogera statement yamuje yakoze nopu mwagiteekawo ng'ekibiina ekiri mu mateeka kati kibiina kyammwe kyabayekera neyansa nnyo ku lusozi kaddu mukasa okusookera ddala kanyongera okutangaza eri eggwanga n'abatulaba nti People Power Movement oba National Unity Platform ng'ekibiina kiyina values kwe kitambulira era emu ku zo yeyokuba nti fe tugatta abantu tuli inclusive buli muntu yenna ayagala eddembe mu Uganda okuddamu okulaba Uganda ng'ebukala etambule mirembe nga tanyigirizibwa ng'eddoboozi liwulirizibwa ng'abakulembeze bakitwala nti ye mukama waabwe ekyo kye kimu ku byaffe ebya People Power era ekyokubiri nga National Unity Platform oba People Power tugamba nti tetuli violent we are non-violent n'olwekyo olw'okuba nti y'emu ku pillars kwe tutambulira okuba nti ebbanga lyonna tugamba abantu baffe era tuzze ne pulezidenti waffe Kyagulanyi akyogera lunye naffe nga tukyogera n'abantu nga bakyogera nti bannange ffe tutambulira mu ngeri yaki y'amateeka nakubeera nti tetukola fujjo wabula ekizibu ekyaliwo oba ekibadde omukulu kadde obadde okiraba n'abatulaba nti bano baayagala bakakozese ng'akakodyo batukoleke fujjo bagambe nti bano be batukozeeko fujjo okugeza nti ogenda genda mu kalulu okuba akaluga nti ngenda kusinkana abantu poliisi eveeyo abamagye baveeyo tiyagasa akubibwe bakole fujjo barestinga ki abantu baffe kati kyetugamba nti violence nga mukama wabo bwe yagamba nti beba chief beba masters ba violence kitufu mu butufu violence eri kusaidia mwena yeffe ng'ekibiina NUP tetolerating a violence era ne president of azachi akyogera lunye era naffe tukibakalaatira nti twagala Uganda ekyuse mu mirembe that is why ne bwe twali tubanoonyaamu akalulu 2021 twabagamba nti Kyagulanyi center mu 2021 agenda mu state house naye akalulu agenda tugenda kukyusa obuyinza mu ki mu mirembe twali tusobola okukosa avenues endala awonvuddewo ensonga ey'okubiri gye tulina okutegera mu kino waliwo ekintu ekiriko mu nakula nkiwulira kubanga nze nakulanga ennyonyi bweyitawo waggulu nga tugamba Museveni wuyo agenda kakati musanzeko naye ng'akyakola ki naye ekintu ekyo nakiwulanga nnyo nga tukula nga batugamba nti bano bagamba baatununula mbu bagenda mu lutalo nga bazze tununula kakati nze kye ndabawo obuzibu obuli awo nti ekibuuzo kiri nti bano baatununula oba bali bagenze kwenunula nti nga balina ekibinja kyabwe ti yadde tukunganya abantu tusoze mu namba kunganyiza hona lebo bano bonna ddombo tibanaye mumperekereko naye nga nze nkimanyi nti ate bwemala okutuuka eri omunyago bwe guvaayo ngenda kuba nganyaza ogwange kati challenge gye tulina mu Uganda olwaleero kwe kuba nti bano tuklasifaye nga baali bagenze kweno bagenda kununula ffe era ekyo nga nkireeta olw'ensonga zino wammanga nti bannaffe bano bwe baali bajja baatusuubiza ebitaaliwo nga constitution ey'abantu ate eri durable empangaazi etagenda kukwatibwa mu kusoko olwamu era kyovala bakola ki assembly eyo eyateesa ku nsonga za constitution n'ekolebwa nga evudde mu ki mu bantu kakati ne tulaba nga okusokolamu kukoze ki term limit sivamu egirimiti vamu kino vamu kati ekya kyona kye baagala basobola okuba nga bakijjamu kati nekireetawo obuzibu nti
supreme law of the land eteke eriye kuntiko bweriba ngali sobola kusokolwamu ngali ngali abuzingibwa kuchi atenga obanga teriwereddwa kitibwa ngabo kyali kisubido bwe kyasubizibwa abantu awo bali obuzibu era obuzibu bwa Uganda bonna busoka kutandikira kusemateeka okubanti ataganjura nokwanta we bwakitibwa kanjogereko katini kwako mukuru sozikadde mukasa honorable nti omugaso gw'amateeka mu nsi yonna oba mu ggwanga yonna ngenda gukola bwenti Katonda bwe yali atutonda ng'abantu yatuteerawo amateeka agayita mu ddiini ez'enjawulo n'ensinza zetukola ki ekigendererwa ky'amateeka nti abantu bonna baba ku leve emu ye guideline ye guiding ati gw'oba ogeze nnyo ono tojja kuyita okuba etteeka likukugira ono ne baba mutono nnyo naye tayitawo kati mu nsi mwe tuli ng'abantu tukola amateeka agaffe tetulina constitution tulinagana amateeka parliament geyisa n'amalala ng'ekigendererwa kini teri muntu yenna ne baba ng'amaze n'azimba n'afuuka w'amaanyi nti ayina okuwagulako etteeka erimu senga wabeerawo yagamba nti w'amaanyi ng'etteeka erimu asobola ddikyusa n'akola ekirala ensebe egenda kufuna obuzibu kyekizibu kye tulina mu Uganda so baatusuubiza durable constitution olinga agamba nti insecurity kati eriwo kivuddeko kukyusakyusa mateeka anti nkulaga nti waba osobola oku disrespecting a supreme law of the land eri waggulu no kubanga kati nkulaga enkyusa ya ssemateeka eno bw'oba ojjukirako bulungi walinga term limits bazijja wona wano wenyini mu age limit nga sigenze wala walaba enkozesa ya security okay eh muango yokulaba nti ekintu ekyo kiyitawo nkulaga ekyokubiri nkulengeza kulaga nti mweyo yenyini waliwo kibayita rule of law oba okutambulira ku nkola ey'amateeka kati enkola ey'amateeka eno lwaki nze gyendeeta kuwandi shadow minister wa justice munnamateeka attachment eggwanga okutebengera lina tambulira ku mateeka aga respecting bo buli muntu wano mu Uganda olwaleero security overpowering olw'ensonga olwaleero waliwo kibayita above mu mateeka nkoze emisango egisukkane mu bitaano abavu mu mateeka muyina ya abavu wano mu practical olwo kyebayita abavu ngate mu mateeka tekiriiyo ngenda kuwa example entono nnyo twagenze ku fayiro ya honorable Ssegiriinya ne honorable Ssewannyana nga mukaaga e masaka ku police ba recording statement ne ba recording statement bakola buli kimu ne tulindisibwa okumala essaawa ezisukka mu nnya nga wakyaliwo private meeting bwe yawedde ne batugaa waliwo consultation gye balina okukola tuwasabira police bond okugenda amasimu gasooka kukubibwa okukakasa oba ddala abantu bano bafulume oba nedda si kwogwa musango gwokka naye ne ku misango emirala gye tuliko ne bannayuganda bajja kunjulira abala ne bajja sijja byabufuzi ti okugenda ku police ebiseera ebimu na emisango olumu essimu zimala era DP saakugamba oba OCCID nti lindako you first way to your still consulting kati ensi yonna ng'erimu kye bayita abavu etteeka lisobola okubanga ligamba nti aba security temukkirizibwa kuba wano abeseemu ayisimu mulina okuba e Masaka oba simu mulina okuba wano investigation unit ya polisi erina okukola kino abavu n'agamba nti fe abavu atugambye tulina kuba wano omanyi ninamu concern bwana Kizza omfunira ku kantu ka Mr. President bwe yagambira nti timu ya Kyagulanyi ngenda gimalawo honorable Dongo nawe kawulize nnyo wabikwatako obutereero aina we yagambira nti timu ya Kyagulanyi yagamba waliwo abasiru abawagira Kyagulanyi agamba nti timu eyo nja kugimalawo Kizza bw'oboka aina katuwe genda maaso kana bakaze yes. Kakati huyo tuwe ndohoza eri bulungi abakumu ati bambe Kyagulanyi